Omulabirizi wa Central Buganda yaawummula Jujuria Musena Uli agambye nti singa abaami basuulira obuvunaanyizibwa okulabirira abaana baabwe n'okubakuliza mu mpisa boolekedde okufuuka ebitagasa. Omulabirizi Musena Uli okwogera bino abadde akulembeddemu abaami abafuma mu busumba bw'ekigoba mu kukuza olunaku lwabwe n'olw'ekkanisa yaabwe. Abraham Mutukirivu Yozefu. Sinawuli ekokolo neeyisa abavubuka ensangi zino naawe ekyokulabirako kyabo abagwa mu nyamulubiri lwa Beni ng'akuza amatikira ga 12 baayogeddeko nga bakusiba obubi. Asabidde n'abagenda okugattibwa mu kkanisa n'abakubiriza baagali bakyala baabwe nga ye bw'akola ku wuwe. Ye pulezidenti w'ekibiina kya Fathers Union yekukudde emize giri mu bavumu omuli okunywa omwenge n'enjaga obubbi n'obwenzi byabaseeba besonyiwe ekinayamba okutaasa obuvumbo bwabwe. Okunywa enjaga, sigala, ettamiiro awamu n'obwenzi obuleesese okwegalimizaliza mu maka g'abafumbo. Nsaba Katonda akukwateko tulokokere ddala. Bo abalabiriza 12 okuva mu Afrika bakungana ku yunivasite endege ku mulamwa bwe bagamba ntugendererwamu okulaba nga bakulaakulanya amakanisa n'okomya okusabiriza. Ensi etulekawo, ensi ekyukakyuka buli kiseera, waliwo ebintu bingi ebyetaagisa okukola. Bagamba nti amakanisa gayitiriza nnyo okusabiriza nga tegalina kye gasobola kwekolera bo nga abakulisitaayo so nga ensi ebaleka. Oli oyagala ebyobwereere, oli alina ssente ze newankubadde nga talina morozi ajja kufuga. Basoose n'okusaba okulemerwa mu Reverend Latima Muwanguzi Sendi akuutidde abayizi naddala abakayingira okusoma okomye okwagala ebyobwereere. Bwe bagenda okujja wano bajja balimu okwenyooma. Kati okwenyooma kuno kubasuula mu bizibu bingi. Asanga li sugar daddy ng'eka yavaayo teri amugambako nti I love you. Buli obwe limugamba nti I love you limuwa byonna. Abaana bafuna endwadde. Senfuma Joseph ne Nakazibashube bakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.